أسعد الله أوقاتكم بكل خير ونفع بكم. Kusookera ddala nebaza wakitiibwa Allah subhanahu wataala akyatuwadde obulamu, nga bangi mu baganda baffe, bannyinaffe, bakadde baffe bali wansi awo. Hadara ng'eno omagaamaga ebifo mu baali batuula nga wallahi tebaliiwo. Mukulu wange Ibrahimu, imaamu wa Dawa Center, abamu abazze baseeka ku musomo guno mikwano gye, naye babadde bambuuza ti imaamu wa Dawa Center mukwano gwaffe ali atya? Nemuga e oli twamuziika dda emyezi alumba gwakumeka. Nemusiraamu, bw'obanga okyali mulamu, webaze Allah tabaraka wataala. Olunaku lw'enkya ekiddako awo Allah yakimanyi. Kusookera ddala nyaniriza baganda bange abatuleetedde ekkula lino ery'omusomo guno. Nsaba kigenderere paka Allah tabaraka wataala lwalizingako ensi eno, kubanga lyekkuba eritwala mu jjana. Yagamba sallallahu alaihi wasallam ti man salaka tariqan, yenna alikwata ekkubo, yaltamisu fihi ilman, ng'ekimukwatisa ekkubo eryo agenda kunoonya kiki? Kumanya. Sahala llahu alaihi tariqan ila aljanna, Allah tabaraka wataala amugondeza ekkubo erimutwala muki? Mu jjana. Ekyo nsaba bakadde bange Allah tabaraka wataala basasule musera. Muganda wange Ibrahimu Kizito oyo, emyaka gye tukoze naye mu mulimu guno ogwa daawa sigimanyi, ge mazima. Seeka gwe mulaba oyo, naye nze nkaddiwa nnyo, ye takaddi, oba olwokuba yasigala mu kibuga eri, Allah yasinga okumanya. Naye nga tuludde mu miidaani daawa ebbanga ddene. Ebigambo byange nja bifunzafunza insha Allah. Bane, mbalamira okutya Allah. Buli yenna ali wano, nkulamira okutya Allah. Ate manya nti mu nsi muno olinamu ennaku 3. Mukadde wange, muganda wange Seeka Sulaimaani, mu nsi tulinamu ennaku mmeka? 3. Naye bw'okakasa nti ddala ennaku 3 z'oyina, kiki kyokola? Allah abakubikkulirako, Seeka Kizito, ti mu nsi osigazaamu ennaku ezi, byokola sibimanyi, byenkola sibimanyi, naye ngaekyamazima fil haqiqa tulina ennaku mmeka? 3. Olunaku olusooka lwe luno kati, lwe alladhi naishuhu lyaum, kati saawa zino olunaku lwokola ki lwoyina, naye ate oluzanyiramu, basomesa, oli eri, oli bweru eri, naam, naye nga lwe lunaku lwokola ki. Enkya si lulwo, enkya lugenda kuba lwabalala. Olwaleero osaala eswala, tomanyi nti tusadde dhuhuri, asiri tugisadde, naye magharibi togyebalirako. Tegereka, enkya bagenda kusitula kuteeka mu kabbuli. Olwokubiri bagenda kusitula kuteeka muki? Mu kabbuli. Olunaku olwokusatu ogenda kuyimirira mu maaso g'ekitiibwa Allah tabaraka wataala kusasula. Zinaku mmeka? Tegereka basiraamu. Ekiddako ku bigambo byange, naye ka speed kanvuga yiriiri. Basiraamu, mbakuutira okubeera obumu, alwahda. Bakujja kubeera kiki? Kitabo kino kyenagize nakyo, nadde mmanyi naafuna akadde akagaziko, tukiyitaayitamu rifqan ahla sunna bi ahli sunna. Bannaife abaavaayo ne tugamba nti tusenguse bidaati, ate tutaaguse taaguse ne bannabida. Kati beebuuza nti abo abasajja baali batuvumira ki? Teri munnabida yeegomba kati kufuuka musalafu. Lwaki naffe tutandise kwetaagula? Ate kati omusalafu alwana na musalafu munne. Kati baga nti, "Ah, kirabika abasajja bano ddiini si yali ebatta, kirabika balinamu engeri endala." Abasenguka bidaati, entalo zaaki? Ekirala, bannaye, ffenna tuli bantu, twava mu Adamu. Okullu bani Adamu khata, buli mwana Adamu akola ki? Lwaki ensobi zange zifuuka ensonga okubeera ng'onkyawa, naam, ate n'otambuulira? Lwaki tombuulirira? Naam, bireme kutwawula, otherwise shaitaani eyagalawo nnyaawo. Munaddala disitulikiti Kiboga gye bantikola nti nze mukulembeze waayo. Basiraamu, mbalamira, teweegombanga obukulembeze. Wallahi teweegombanga buki obukulembeze. Si kwambala jjubba kuyita disitulikiti amiri, situka. Era nze ebiseera babadde bampita amiri, amiri, nga neekanga ngugumuka, nakakimanyira ennaku zino. Naye teweegombanga obukulembeze, wallahi. Si kulya mmere, si kwambala jjubba, wabula bizibu. Ate amaana olina kutuukiriza. Tegereka Basiraamu nga maliza ab'ebitiibwa. Naam, byemusomye bannaye mubikolereko. Yali Fudail buni Iyad bimasirabidde yagamba ma zaala alalimu jahilan ma lam yamal bima alima. Yenna omuwalimu oba seeka nga tokoledde ku ebyo byoyize, osigala okyali kimbuyege, tolina irimu. Wabula byosomye wano genda okole ki? Abamu bajja mu darusu nga zino munaddala bajati mmwe, naye nga ate wazze kunona ŋŋambo kuzitwala tezikola kizisaasaanya kuvuma mmere bafumbidde biki. Lwaki gwe tewafumbye ennungi nojja nogitera mu ddazo gandi darusu eyo? Nze kati okufumba mukundekere, twazze kusoma. Basiramu, barakallahu fikum. Egindi nali nkyabeera Kampala eyo, waliwo sebo olutwalira mu darusu mugaati, darusu z'abakyala. Twatuuka nga tebalina nteeka, tugule omugaati gwaffe, tunywerako amazzi ne tusoma. Tujja kusoma, naye byetusome tukole ki? Wa barakallahu fikum, jazakumullah.